mbamsiza mujeba mwe bali kubira yo atusinzira ku Ugandan lifestyle kubanga tubatu sako buli chimu bana fa bagala okukonnectinga ko nafe ku nsonga za banku ba cheyo 0750 18 88 16 16 okuba kusimu eyo ne tuogeraganya ne tulabye ensonga bezimiridde olotulo tuulira omuntu kuyagala otunyumiza ku mbozi ya banku ba cheyo wali ate ne tulaba ekiddako awe tugeza eyo ya tugeza kakati ensonga eriwo bajjo full figure Ronald Mayinja bano bagobeddwa ejjinja emisinde kyekyo abagobezza batandisewo program gyebayita Uganda Tekoma oba Uganda Tekoma leero which was a very good initiative gye batandisewo nga bagezaako okugamba nti amidst ebiriwo ebyokulonda struggle biki biki bo bagamba nti Uganda Tekoma tulonde naye nga tukimanyi Uganda does not stop here all today awo tugeza kakati bano bavubuka b'ejjinja balina ekibiina byabwe balavubuka nga bitaano beekolamu omulimu gwako kulaakulanya savings and biki cooperative bagenda bagamba katukyazeeko ku presidential advisor nga full figure asituka ani omulala bajjo ne Ronald Mayinja bagenda ejjinja ekyabatutteyo babadde mbu bagenze kusomesa abaana bano abejjinja ku nsonga z'ebyenkulaakulana nenge gye bangera okubanga bakuba protectingamu eggwanga interest z'eggwanga bano babaddemu umbrella eya ruling government ebeera NRM bwe batuuse ne boogera bwe bamala okwogera batuuka okuwaayo kye kuba of course avuga nga bane bakuinvitinga baba expectinga okubanga enibba ebbaasa gyoze nayo bali bannaffe ab NRM balina ekintu kye batandikawo ekibi kyesitamaniro kirikoma buli woolaba kala ya yero buli omu abasuubirawo akasente era ogenda okulaba bakwata ku mimo bati nga bakona ku madookooli buli woolaba olukuŋŋaana lwa NRM people expect money n'abagenda okulya NRM babasuubira kasente lwaki olw'ensonga bakiri mbakivunza bayola bisawo sente betula nazo bantu bakola mwena nibagagganyuka ne bano bonna bonna bayingiramu omuze olina okubagira obagiza NRM yagala sente anyway last year problem now katukomye okukyaffe bano batuuka okugyayo obubaka nettu ate munanga bavudde mu ofiisi ya pulezidenti abakolera omukulembeze w'eggwanga batuuka wali full figure gyaye baasa ng'erimu enzeeyeemu akakaddaako kamu nga ke bakutte batuzizza abavubuka babanyonyodde ebiboozi ebitategerekeka babakwadde miliyoni emu mbu bagibawa abavubuka babagambye bakulu omukolo gwokka ogutegeka zasuse miliyoni ebbiri mwe mutuwa mutya miliyoni emu mwagala kutumanyira sente bazibawa mu state house ne muzirya bwe babagambye nti sente bazibawa eri tezituuka mutuwe sente abenyenyaga tebatabuka baagala sente bazaagala fulifinga tena sente zakolaki zabawa tuwe sente nafuka tuwe ki tuwe sente nga fulifinga tena nsimbi jakolaki jawa bantu mwana tubagenze okumaliriza nga bafumu de misinde babalangidde obunnanfuusi obumba tutu obujega obulyake n'obubibwa ensimbi za state ne babagamba mutwalire bwavu bwammwe temwiza kukwata abantu bitaano ne mbagabira miliyoni ey'ensimbi emu bwodira miliyoni emu n'ozigabanyamu abantu bitaano zaliwo bafunye sente mmeka ndowooza ekinene nnyo in fact beza okukwata bawera ekinene nnyo baba ine 15 mwebasi baze nabubi abantu bitaano ku miliyoni y'ensimbi emyezi wera kubanga emitwalo 10 ozigabira abantu ojigabira abantu za kikumi bitwalo kumi ojigabira makumi atano nga ziri waliaziwali nakuwera babira makumi abiri kitegeeza buli mbade bamwadde 13 kumpiri baazi bagobeza emisinde newagamba muzungire mulina ebisente bamwe kati awo kyebayita okukolera state oba okukolera NRM gibamyonyo myerere zebwasomanyiwa